Bannange, buli lwe tunakkiriza obulimba obufaanagana bwe butyo, tugenda kwesuula mu ntata gye mutamanyi. Bano abasajja nabagamba bintu ebibakuuma nga be bakulembera buli we balaga biri bisatu: bulogo, bulimba na butemu. Kati gwe bw'okwata n'obayambako oba oleese ekizibu, kambabuulire Museveni byazaakola oba bye yajja akola. Mumbuulire waliwo njawulo kine mutabani we kati byakola mu NUP. Museveni Luwero bakugamba yattanga abantu najja enkya n'aziika, era n'asuubiza abaana okubafunira obwenkanya n'abasaba n'okubasaba bamwegatteko basobole okuwoolera. Kakati Rubongoya asiiba mu baana abato. Kambabuulire bano Rubongoya mwasiiba muzira ba faces ezo zeeza abantu bano ze baali batya, ez'abaana abavubuka be baakotoggera ne bagenda mu kunywa enjaga, ne bagenda mu bubbi, mu bidongo, ng'akimanyi they have nothing to lose, they can liberate their country. Singa oli abakwatako bw'ati abo abaana tulu, kubanga ate ye we yagendera yali tabalinaabo, kubanga omulembe ogwaliwo nga tegukkiriza tufune bavubuka ba kireereesi, nga bonna bavubuka balina future era bali mu masomero. Ky'ova olaba nti okubatwala mu nsiko yamala kubattira baabwe, naye bano okubabuza ebyokkola kibavudde batalina kye bafiirwa okukola ekintu kyonna, era ky'ova olaba yalina okubafunira omuntu bwe bafaanagana, amulongoose, amutekeko uwe, batandike bawe essuubi nti nabo they can make it. Era buli wamu muze mumulaba talina w'ataba mu kuziika, abaawo ku mbaga, abaawo mu kkooti, abaawo mu kkomera, akyalayo everywhere. Kati faces zino kiri kyonna kyaziweddemu ng'era bali abattirwanga bakadde baabwe, kakati balaba ono ly'essuubi lyabwe, era nga Museveni bwe yafuuka essuubi lyabwe mu bulimba. Bona agezezzaako beekukuutiriza, akubeekukuutiriza kabamwagala n'abatamwagala, ye tafaayo kubanga mission gyaliko etambula. Era kati bafutu soja bonna abagambibwanga nti tugenda kukola kino na kino na kino, baatulanga mu meetings ewa Bobi Wine, bonna bafu bali mu makomera, abalala abaawonna be badduka, bonna babasi babamazeewo buli gwe balabamu that ingredient eyokuba woliya. Bannayuganda teri agenda kujja kubabuulira nga bye tubabuulira wano. Mulina okwebereramu.